kuyi yamunanye si wabi ne watono tono nze no mwana wange bachimba netage wantu wagala kwa wachi wana watu maloko bera ejitofu mwana sina nakuwera muka aluminium sina magira solonge ai tofa ekati byebizibu bisolo manyi gontegera abili solo kati yo nabigenda kuchuka bula mbugenda kuchuka eh cyo byo kulya bewa niye bebi wa fono mwana amuto malinyaje eh ina kasirivu na kasirivu eyo jeriri How are you? Tante gay. You can have daddy. I never said Yamulala. How are you, Nak? Oh, Jakunji got a fire. Damn. I don't know why not your father and mamma and I'm Malay. Serious. Ngwe. Zemna yawana nange kujibanga abaye wantu. Ngane kala omlabon, luakala bukala na talina wa. Era talina ya kutwala. Njasi kale bakubati kala iwe yatabika mweno neno. Ni wajja kale yakatakita. Owa, nikatika mbuzi. Goba deli kati omwana asigala nani. Ni mwana tumulekera. Mulekera landed. Landed. Nyo yogati tofa yo dadya gulide nyo yogati. Landed ya sigala na ye? Eh. Bambi, no gendo iye, si. Haka kati, problem solver atude wano. Chichisero umoreko, otule, bakukole lili. Nyo, na yeye, okuita nga njegala kumanya, biata ambu dibitia, Muzeeyi wa fi. Ayayaya, abantu babi. Abantu, balabe duka. Wazenze nengunya nokwewunya Muzeeyi wa mwezi zotia. Muzeeyi, Muzeeyi yo, Muzeeyi. Muzeeyi, mufunyo, taina chamanyi kubyalanji. Taina chamanyi kubyalanji. Kubanga namunyonyode. Nesoka muyisa isamu kubintu byetu inzo kweta agambyalanji. Ne munyonyola kubika byalanji, ne munyonyola kusiriki. Nejukira siriki tumusiga munda. Na yeye yandaze ndi na ateye gwasi bideko olukoba okwetu bantu teka wabweru kati bwe natuka ne mugamba nti mukusiga waneno tugenda kwetaga mu undercoat bichibichi nangamba iyo biveko nawe kwega yalagide dalanti ye taina chama nyiku kwatagana ku byalanji kasita ya woza mbate tujja ku wali olanji yamenvu wali olanji yomuzigo wali olanji Lanji ya mapira. Olibuzeyi bulabe duka. Nagene nefura. Atalina chemanyi. Zene mula ganti hamu nae vio na guobi. Ata akokewa mukola. Kamu teka mjifechi tufe choku wakalu kuli imbira. Kumanga yeta inache amanyi. Webali. Ukumayeta inache amanyi. Nagene ne mugamba anti. Okusinzira kubwemba zewa zemu. Tugenda kweta gaka kadeke sende. Ne ye kanganyu na ngamba hii. Utege dote. Ne ngamba ye. Kati mbumu Muzeeyi chichi. Ela tuwa maiza tukaya nye. Nangamba katu nye da kuwe mituwala ana. Tavaa wawu. Uliro bukusa. Daladalu muntunga muna kuwade. Akakade karamba. Gwe ya garoli yenkaga. Hateno chisinga kwa singaba dhabi mai. Na hita inachama. Omuntu omukuru bwati. Kubaka tiku miaka jia Muzeeyi kubanga ale midimu bukusa. Ale midimu bukuru pia. Muzeeyi mulabe duko veo. Kubanga kumuntu wa gama antino. Goga manti tugenda kusakanda kwa nagamba yotota wana. No. Na yoma nyuzi champa lidi za kwanze mena yu gira na inga ndapa tabite gira. Nesagara kumura ga roku manti inabi agenda kukunko lirate vuburi yao visinga kukunza haka nso ken kwa lisi. Harika mseti. Kumudise. Nika tikuwe bibi na yu nabu vura ba kati chukosi kitia. Idabu obo sobora. Obo inayu mtu mlala sobora kukule chintu ya chuma. Wandi badu mkona kwa mango. Kubaka tike nabudeo. Kana ala wanga sida. Yiba wanga jise wanga sida yo. Agenda kuhiya mlala. Atemu jagu jagu nyo. Mkuru mpanya. Muzeeyi muveko. Mchupozi nyo msajyo. Msajyo mkuru na yika. Oli. O mtu wa mkuru na okulo. Ibali balasta. Uli la balasta. Nuli mela mkuru. Balasta wazeeyi. Balasta wazeeyi. Ila wabu ina gosopolo gamba. Shikole mwanku. Waka tika. Kana ala wanga andudeo. Tanyo za kadira mbukusa. Wali? Na. Uru wa bantu kati. Muzeeyi mwana chibu bwati. Junior.
Oli utya muganda wange. Kakati oli ludda wambade nkwagala mu wali wakali mukenja galonko onkolereko. Mumaliriza. Nyamba mumalirize leero. Kuba kati hanze nchamba nkukezaayo gye njagala onkolereko. Bw'omaliriza bw'oti, gw'olumaliriza nkubiraako. Naye ng'enkyabeera ku kiwadde ntugenda kukola. Nnina omulimu enjagala onkolereko, ngenda kutwalawo. Era bw'ovaayo nkutwale n'ewa Muzeeyi. Byonna njagala gw'oba okolawo. Kusiiga. Kale muganda wange, naye bambi nze ndiko olw'enkya nze olumpe. N'endala okusinziira omulimu ogunaaba gutambudde. Kale. Kugambye oli Muzeeyi. Muzeeyi. Naye onajja kukola kati kyenjo kukola kumutwalira. Tekyetaaga na bino wabagambye enkya. Wakatigana alaba nga sirabika bwenti ajja kuba ya plani nda tayinza naye kufiirwa nkage Muzeeyi bannange oli munnakiri ogw'omu bwati.